abana bakatonda atera nga mbandizaako nate omulundi ogwokubiri era mbabuuzaako omulinnya eddungi ya Mukama waffe Yesu Kristo. Katusobola tuweeyo okusaba tutandike. Kitaffe asaggwa otukwebaza kuba tuli balamu akawungeezi olugulu olunaku olwaleero. Twebaza okuba otuyisiza mu lunaku lwonna. Tusemberedde okufundika olunaku olutukuvu luno lwatuwa okuba ekiwummulo okuva mu mitawana gyaffe gye tuyitamu egy'ennaku omukaaga n'egyese egitusumbuwa. Twebaza okutujjukiza olunaku luno ne tutalwerabira ne tugondera ekiragiro kyo okujjukiranga. Tusanga tukwegayira oyongere okutulungamya okutuyigirize mpa omwoyo w'amagezi ngenda okwoga ebigambo biva gy'oli ne bonna banabiwuliriza baba omwoyo w'amazima okubitegeera. Mpozi abantu ba Katonda, Mukama tumwebaza kubanga nate era asobozesezza atuwadde akakisa akalala okuyiga, nebaza bannyinaze ababaliriza okuyiga gye tuvudde okuva emabega, abaweereza okuva ku makya mwenna mbebaza, Mukama bawe omukisa. Ekiseera kino nga tugenda okweyongerayo n'ebyokuyiga byaffe olunaku olwaleero nate anadde nkukwatisaako okwo manye tukootinga nnyo Ellen White, omukyalo oyo nabbi wa Katonda. She was tested and proved. She is a true prophet. According to her prophecies, everything she wrote, she prophesied. Some have been fulfilled and some are still coming to pass. Mpozi ye Ellen White. Mpozi nga tugenda maaso waliwo bakritikisa abamu ab'omukyalo ono agezaako okumuga nakwogera ku bantu emirundi ebiri waba bamwita owa Freemason kubanga bazimba entaana ye mu ngeri yaba Freemason era awo n'ekifaananyi kye batera okukozesa nga balaga nti yali mu kibiina ekyo ekyaba Freemasons naye tujja kubiraba katono nnyo maaso naye nga sina kugenda mu maaso mbajjukizaako nti omulama gw'olwayo gwe tutambuliddeko okubeera abazibi b'ekituli bannyinaze ekyokuyiga kye babuuliddeko kubeera ku makya tulabye obutonzi nga tulaba okukomyawo abantu kutegeera katonda omu eyatutonda eyakola eggulu n'ensi tuyize tuyiga ebyokuyiga lesoni tulabye nga Kristo yagezaako okulaba nga ali kavalinga omuntu eyali abuze nga ayita mu butonde mu ngero ng'ayigiriza si ekyokka ne divine tumaze okulaba mulamu gutambuliddeko sitiiru nankwadde tetwasuteekako lutimbe lwaffaawo naye ate n'olweggulu tumaze okulaba okugenda maaso okubuulira enjiri missioni y'abantu ba Katonda oba golo ya buli mukristaayo ow'amazima repairer of the bridge the true remnant of Christ of God is to repair the bridge and to restore the path to dwell in and to bring back the foundation of many generations. Mpozi akwitikiwa Ellen White omu nabuuza soosi ebigabo bino naye ntyasodde jimpa naye nga biraga oli yatwala obudde n'abiwandiika n'abiteekateeka naye agamba mbu Ellen White yawakanya nnyo hero ate nga ge mazima hero teriiyo enjigiza ya kikatuliki naye bano tiseewuunya these are Catholic Jesuits abakola information yeno okulaba nga balaga Ellen White nga balaga omuntu yena naye yeerogoza nze nkwita kwerogoza mbu Mukama yantu anenda bageye na simanyi n'embeerako eyo simanyi ne tubonaabona simanyi nafaako abantu abeerogoza logoza abo nga amaze emyoyo emibi gye balinnyeeko babawunze boolyo bababiraba naye nga bawunze bano ba erika abagamba bagendako mu geye ena ne balaba simanyi sitaani n'amulambuza gye bagenda obookyera mbu tulina okulwanyisa obwakabaka obwo bagenda tuwookya isimanyi nga wali omuli ulogwa bbulu yamulengeza geena ngeri eri etete erindiridde okwokya so balina theory bikya mulimu agavunyu mulimu agasotasota eyo njigiza y'ekereziya giteekawo nga main issue ya kulaba nga abantu batwistinga their minds okutandika okobeyinga rules of the Catholic Church and to pay money in their treasury which they call indulgence in their treasury so that they can be forgiven their sins but all that is falsehood. They wanted to build the St. Peter's Basilica
and they had no money to carry out that work. So they tried to start a doctrine called purgatory. So that purgatory doctrine is falsehood, is devilish, is not biblical. So kati bano bakritikiba Ellen White bageza okulaba nga bamu criticizing mu mbeera efaanako bwetyo okulaba nga bafuba okulaba nga bamunonyake balimba abantu, they twist people's minds okulaga nti basajja ba Katonda naye nga basitaani. Kansome statement eno gye bamuwandiikako, then ndyoke proceeding bagambe ebigambo bino nti Jesus said on a garment yagenda Mukama n'amulaga, she is here, and Ellen White ali mugeyena, she is here in this place for inventing heresies. Ndi ali mukifo kino ekyageyena okula olw'okusiga olw'okulimba abantu oba okusaasanya obulimba. She prophesied lies and through her connections with the Satanists who helped his ministry grow. Ndi agamba nti kwaliwulya n'oluzungu lwe yawandiika wano oba muwandiisi kyono. She prophesied lies, nti yalagula obulimba, and still her connections with the Satanists, tirana n'okubanga alina enkolagana n'abasinza ba Satani who helped his ministry grow, abayamba obuweereza bwe, ate kati afuuse hi okugurowinga kale simanyi si wafuuka hi kugamba n'omuntu eyawandiika wano naye aliko ekikyamu. Ate ngaolaba kitabo kiri organized sigamba nti kiri naye kiri organized singa olaba White Estate wegiraba gundi eyo naye simanyi oba yali apapa ngayagala kusiga nziro na mesinga no mesinga. Agamba she also told his members to keep the Sabbath, ate era akyali hi his members kyokka agamba Ellen White she also told his members kujogamba her members yaliyo ba yali transgender sibitegeera to keep the Sabbath, stepping on my grace mbunga ayigira ndokuma sabiti mbunga bali nyire kisa kya Yesu Kristo. Whoever wants to live in the law will have to never sin. Agaman, whoever wants to live in the law will have to never sin. Ndiyo ayagala okubera muteeka ino kubanga abanga tayinonangako. Whoever chooses to live in the law will have to save himself from it without committing any sins like me. All the sect that rejects my grace tears down the contract of the new covenant. Nebirabe kasasiro mungi okusoma n'okiira wansi. Naye ekisookera ddala wano omuwandiisi ono n'enyigiza y'ekirokole kamaleka ebigambo bino bane nga sinagenda mu maaso. Doctrine y'ekirokole eraga abantu nti bafa ne emizimu gibeera muwulanono mu kuyimbisa jja mugga naye yagamba nti nsaza emizimu gy'abaafa nagyo nkisazaamu ebikole mu neddogo byonna mbisazaamu. Emizimu gy'abaafa tegiriiyo bannaye mbwe egirumba abantu. Tujja funa ekiseera banondoza tuyige ku State of the Dead. In fact twakiyigako kera abagala abasobola okwakisesinga YouTube genda otypingemu what is death, okufa kyeki kiba kibuuzo, then oteekemu SWOP okwanga ofuna access naye nga nooteekamu ekigambo ekyo kyokka manyi YouTube esookiko oba tosobodde yangu ku WhatsApp nja kuwa linki eyo yogera kufa naye abantu babalimba teri muntu wafa naasigala ng'ategeera. Naye Yesu Kristo tumaze okulaba wano nga Mariamu agenze gyali okumulaba ngakumutukuba ebyakaloosa nga sabbiiti eweddeko ku musande ku makya tulaba nga Yesu adda Mariamu n'abagamba nti tonkwala kusinga kulinnya mu ggulu kitange naye nga yali afudde. Obanga omuntu bwafa agenda eza mu kifo ky'okwesiima oba n'agenda mu kubonaabona, Yesu yandedde mu kifo ky'akwesiima kitaawe gy'ali mu kifo kya Ibulayimu. Ate nga mbirivinga musekyo Ibulayimu yatandika okuzuukira kwa Ibulayimu, I believe y'omu ku basajja abaazuukira Yesu Kristo entaala we zaabikuka we yazuukira y'omu ku bakadde abaazuukira abamu abakola bakadde 24. Naye nga doctrine y'ogamba nti omuntu wafa abaya conscious nti asigala ategeera bino accusing Ellen White ne accusing sabbiiti bano basajja basitaani bennyini bawandiika ebigambo bino. So eyo sagadde tulweyoko naye issue endala gyetwalidde twagala okulabako nga ngenda okutandika issue eyogera ku muganda ngo nekyokubuuza kino kimbuuza sabbiiti ewedde nenjagala okyogerako naye neerabira. Katugera ku lutimbe mulabe ekigambo ekyo mulabe akantu kaneeno katono nnyo katuge ku lutimbe.
Kutuka ya kutimbe, mpozi akafana nika no keya nsindiki Deba devu vii na yenka kutudeo mitundu vivide ukulaba nga kasu wa kujia kwa bulumaka kwa yunga kari visible. Nenja kusaba, tukene kutimbe, bateka akantu wako. Kutukene kutimbe, we wow. Mpozi wolawe chifana nyecho, entana jola wa wakati, entana Ellen White webaji zimba webatio. Entana yyo, eriku elimu simbo ya obelisiki, obelisiki yote wajizimba na hiliko wanungambayi giza obelisiki, those are pagani symbols ziraga reproductive system of a woman, of a man wala obelisiki yote chetegeza then, wefera ina bagamba, it is for women symbol yaba, chite presenting a woman abakulu mchitegede then, kwa papa teko kwa tumu goguliko straight line ni wave line nganjuba eliko sako ya yunga wave line zezimu ziri wave zimu line ziri wave na ziri straight tize union of a man and a woman echo yechi behind that so Ellen White eno symbol ya Freemasons era musajjo ne yada kotinga kantu kano abakritikira Ellen White ya wandika na gamba be aware of false prophets who come to you in sheep's clothing but inwardly are ravenous wolves. You will recognize them by their fruits. So, biyabili hivyo alaibaga, manyeko bagamba fruits ze mugenzi. Neta nini ya jikola? These are the Jesuits of Freemasons abali within the organization. Awe alaba abali inga abodugana ni bafuka wa Catholics. So, ngasina kwe yongela yu. Wabatu nide, evi wandiku nga, nari wa densu mwono wakati, biografi ya Ellen White, eyo kuna, peji yata nubia kutunda kukutani. Then inenda la, woman of vision, WV peji vili chinana musambu, kutunda kwa musambu. Ellen White ya utula bano nga yagira kuwa masonis. Era, walo statement nda, mbadengeza kujino nyeso dejifu na, njia kukula nga sabiti janjireta. Ellen White ya sanga kwa Uganda nga, alimu chivina chile ya Freemasons, mjukile before, ndanafu na message yenu waliwe mbeera yokuwanga abantu bali babeli mu secret societies ezo kakati anyway yafuganga nyo kulanga abuli abantu banokulanga baba mu bintu ebyo era waliwe fana chengene kudamu kulanga ku rutimbe mu kirabe rude ku rutimbe katono nyumba lage balimba lizo balaga wentana we bagizimbe ntana ye bagizimba mu ngiria obeliski mugira bandoza pagani simbo njibalaze nekelezi wa kwesa gundi yeyo ayaka ni abibina vya SDA bite na ukola chisongeze cho kubibina vya wekati ya makani sa geba zimbe nzimbe mpia makuliko obagu baitomu uunda waone ya ngae mbo mundo kujia kumfumita mbunga nemede kukanisa nozo babu teka kufumita barwanyisa busami zebu abwe yeguba golo retumba na yeyo kujia soka fumita mwe kubanga guli mumu guli na atenze jendi guna numba diyo gumfumitenga mumu mungu wanise kuyamu. So, mumbeye fana kwa wecho, obusami zoa buwa buzu kusibu na ngangani mlogo na baga manti, pagani logo jebako ya sakati, eri pagani ya bukafiri, eri kwa wevira inezo zemba demba gambako, with all seeing eye and in a pyramidic form. So, paganism eri, ekizi wa mku, ingizi doa katimbu, gisi peji lukaga mukaga, wosuma katundu wakamba vigendo kuwela nga vili unmasked the inner world of spiritualism all will be unmasked the truth about rapid progress of the purple power the inner world of spiritualism okuingira kwa buka afili no kutambula kwa papa kukenda chia mpola nenga kuli kuspeed all will be unmasked wosami zebu ingide mkaisa ya mkama jawa msana nengu gana katukene kudutimbe nda mbalage chifana inchirala watch tunulide checho fana nyecho na chuo wachi tunulide. Tula bakuba gundi yaba Luganda yonayona bapayone ya wechi serecho kuliko Arthur Hickox, N.C. Mark, Riri Elinya, then nomula la John Newton, Ralph Bro, nabala la two masons known as L.A. Scott and Derek. Bwala bakoze simbo ya masoni mbwala bandoza kuchifana yeche bali bagize. Those are the pioneers of SDA. Siga manti mbo genanti bali bachamu o baba bali batufu. Nyeshi ya mbala kachishiwa. Baku watinga anyway tinti nabi wabulimba. Nemu mula vietana ya simbo yote ya jikola. Mula bandoza nga atude mbo. Era bagezi zako chila ganti wa Freemason. Kula gantana ye. Echo mchigile kambadi zeo kuntana katunonyo. Entaneyo jivagezi zako kubalaga. Nemu hito o mu Freemason.
na yenga ate waneno webade wala gaba abakola kaoni yako yita bade kukubaka kola wabosu mesele mire jivade ya kubasu mirako abada gama wano eni waiti ya ina gweyalaba ngakoza kaoni lako na gama kaoni kaoni sika ulijoka ya kakari satani ntikari kakako lebu abantu wabali kulanka ea wa gurwe nyo mchalo nubambi si ubalinga bata andika bafuna challenges nene nyo mbuwele sabunu kubanga bali bali na abatu bali na wabali na wabali wakati mbuo ngamba bade mwibi inevyo okumale banga deni wane ya confessing nga kuchitanda chinga gendo kufa na gamba anti abade mfree mason ene kati a denounce inze ekibine kya kivuddemu yeta kudamu kubati kuchuka era mukama na kiza kwiso na chuka na bivamu so secret societies anyway yazifumirira nnyo abantu amu bagala mu kwatenso ne teyabyeta bamu ya de era abantu beyabiranga mu bali na weaknesses zawe ne yageza okuwapyu okulibyukinga ebikolwa ebyo so entane yo si yagezimbira a bazimba nzima amaze okufa okuvaawo naye nga mala okulaga nti mu kibiina mwenyinyi mulimu abakatuliki abakatuliki abefudde abakristaayo abadiventi naye nga ale siba adiventi mu byamazima naye balabe ba musana gwa Katonda bagidde mu kyambalo ekyo ekyokubuzaabuza ne befula kusa so abantu agezaawo okulaba nga basasanye obuntu buno nze mbirivinga mukyalo nokuba yali nabbi wa Mukama tewali yadde simbo gye yali akoze kuya ba Freemasons oba Secret Societies era yali munga ng'eddoboozi eri rebukinga n'okunenya enkola zonna zonna ez'obujeemu ez'obukaafiiri ezaali zeetobese ezaali zeetobeka mu kusinza kyokola nti ebigambo byonabyona ng'abuulira yali ng'afunye okula nga akola ataaka ku busamizi okubanga buyingizibwa mu kkanisa okuyingiza ensi mu kkanisa yabi rebukinganga so bana bali babiretangabwo Mukama mala namuwa vision ku bantu abo mu testimony esooka peji 577 n'amulaga abaali bayitanga abakristaayo but they were Catholics so ekyo tukirabye baganda bange nja kuva ku nsonga eyo naye amadaala ago NYDC yagazimba bazimba mazime nga maze okufa nejjukira agenda okufa ng'abalabe ng'ekkanisa ekigenge kita kigisensedde era yagamba mu 1915 n'agamba nti Mukama ngambye mbalabule nga sinaba kufa the great changes will take place but don't say that I did not warn you fully before my death ti Mukama ngambye mbalabule fully mu bujjuvu nga sinaba kufa kyekyukakyukanyi zigenda kujja so these are the changes zimuyinza okulaba eziyingiddemu mu organization eziyalabula so natuwa ne what next kyekirina okuddako singa embeera ebeera weeri yetuze tuyiga ebbanga lyonna ku nsonga y'embeera efaanako bwetyo so bwe tweyongerayo ebyokuyigako bingi nga sinakweyongera tudde ku lutimbe bwe tudda ku lutimbe ensonga endala y'ensonga ya COVID nadi ni kuku mawulire yaga Phoenix nangaye mwizo galaba wa Phoenix webityo naye bagezaako okulaga batugambye nti local down agenda nga kibuuzo Ministry of Health reports of highest COVID-19 infections in 2 months myezi ebiri egijja tiwagenda kubaawo okulwala kwa COVID okw'ekika ekyagulu okungi ennyo ekyo mukyerinde nabagamba nti twabagambye nti waves twamala esooka eyokubiri tugibaddemu etutte bakulu eyasooka yatwala bakadde eyokubiri etutte bavubuka kati eyokusatu bagamba mpawo atali kaaba so kati agenda zonna tukuziraba zigenda zijja zituukirira naye abantu abamu beebase bali mu tulo naye tewali kyakukwafe tujja kusigala ntubalabula olw'ekisa kya Katonda katudde ku lutimbe bwe twakoma omulundi oguwedde njagala nemekwerabya bigambo bino eno bwe tukuba nga tuzeeko emabega nga tujjukira mpozi omulundi oguwedde nababuulirako tugenda kuwulira amaloboozi ago Pozi tomorrow on aliens mujjukira ebigambo ebyo naye bagamba abantu babiyigako omundi ogwere twabyogerako kalugere tuwulire amaloboozi ago ngengere okutandikira after nga maze okupulayinga mbeko byengendo tandika nabyo research kano katuwulirize ebigambo ebyo Pozi tugenda kweyongerayo tomorrow on aliens katuliza amaloboozi ago katunoyeka tudde ku lutimbe tuliza amaloboozi ago
Мы с мамой любили сидеть и... Так смотреть в ночное небо. Мечтать, что мы не одни. Что звезды — это глаза ангелов, которые присматривают за нами. It's another beautiful day in sunny Southern California. Nothing but clear blue skies in the forecast. From annihilation. Naiza katuno imbagi na soka wajio kondakse so kensume vigambu vineno Dei ndio kemba ngen continue nge ne katambi yako Kujia kuliyo kondakse so tude kurutimbe Kwa tukenze maso Fili mweno Yemba dengeza kuba gamba Katusume vigambu ngambi Masume ya gamba nti when I was little Pozo bali wazanya filmu nga wajitandika Eriko Umdo gamba nti alien invasion Alien invasion ni baraga alien zina bagambye ke zigenda kuva mu gwengula okubanga zijja ku nsi naye bagambye nti when I was little tuhulira waliwo atandika nga anyumye mbuzi bwe nali nga nkyali mwana muto agamba nti my mom and I loved to sit and look at the night sky ndi mama wange nange twayagalanga nnyo okutuula ekiro ne tunulira obwengula Otuyongera yagena maso na gamba we dreamed that we were not alone twalota ndugamba tetuli feka which means wabe tuli na baba balala katuyongera yagena maso na gamba agamba that the stars were the eyes of the angels nti emunyenyege gale maso ga malaika azizimula mugwengula nga bagaba malaika yobatunulide katugere maso otuyongera yo Agamanti who were watching over us abali batunuli anga watu kuma tugende maso muweze bigambi lwaki abogedde we bati bamalaika ebali batunulira mujukire zino film film ana buli webazanya film baba ine kigendo lwaki bagizanya kati ene mbero na ajinyumya nga alaga embe je basubira je expecting nechi ekigenda maso be kigendo kubeerawo nga bali basubira chi alati nga bali bigendo kujebira mujukire event yagendo kujeriye mu yokka okudda okujja event yetu indi de yama yegendo kujenyenyesi yekujja kweso mundi ogokubiri kyokka teri kirala te event indala so tekigenda kuva mwengule yo kike nga kirala species indala nge eva from another planet kwati eri yo planet indala esula ku access nga seno kwetuli kwanga bali abasajja batukufu katuna bya tuenda mawanga mal esenda lezi tayo na ngoje ke planet earth tesula kuwanga za access nga our planet boto yongerayo Baya wazaba malaika baba kuuma agamba nti it would not be much of a universe if it wasn't home to the people you love tichanele sikunye cheri sisenga segali makaba bantu boyagala ani gwe bagamba boyagala be bagamba katonda ndi sisenga dayagala abantu amakaga neno gandi esi andi badda maka agabantu katonda bayagala which means Abantu ndo baandika bagali katonda tayagala bantu obatayagala nseno kwetuli wabula ayagala kulabanga ensa agisanyawo naye tugenda kulaba kiki ya planning what are they planning after this kwanza katuyongereyo naye kawenja katuulirizeko katono nnyo nga sena kweyongerayo kansogenzire wano ku kirala tetuvaako katugende maaso n'ebigambo bineeno tuyoke tweyongereyo bwe tweyongerayo Что звезды — это глаза ангелов, которые присматривают за нами. It's another beautiful day in sunny Southern California. Nothing but clear blue skies in the forecast. Not from tyranny. From annihilation. We're fighting for our right to live. Ali mu gwengula alaba
mukulaba ensi eno mulaba ndoza wafaana amaala gonna yo katonda gwe bamufaananyiza bwe batyo bwatunuulira ensi katugende mu maaso. Today we celebrate our independence. Nga ngenda kweyongerayo agambye the day we celebrate our independence. Abantu abamu muyinza okutategera bigambo binene mumuyinza okubinga ngayo tugenda nga twalaba akatambi akawedde. Kiki kye bategeeza? Olunaku lwe bagenda oserebwetingibako ameefuga gano ojjukira olunaku oluwedde twasooka okuyiga ebigambo bino twali kuno. Baga tuselebratinga independence yabamakulu okwefuga nga katonda takyabatwala be beetwala bokka. The day they are going to celebrate their independence. Katugende maaso tuwulize ebigambo bineeno nga tweyongerayo. Religious event, an extraterrestrial event, a higher dimension. We have many theories. This just came in from Hubble. There's some kind of force pulling at Saturn's rings. I've been digging holes for 30 years. I've never seen anything like it. Fred snapped this in Siberia. But the symbol comes up more often than anything I've encountered. A distress call. Looks like someone picked up the phone and answered. Смотрите. 45032 зафиксировал неопознанный объект. This one looks broken. Like something came out of it. Looks pretty cool, huh? A meteorite with smoke trailing behind it appeared over the skies of Los Angeles yesterday. What am I looking at, Doc? Comet? Asteroid? Comets don't make course corrections. Seems to be acting deliberately. ये आप जानते हैं चेन्नई में उल्कापात हुआ जिन्हें हमारे कैलकुलेशंस के हिसाब Tuzenyo mukazi ono nga ayogera yagambye as per our calculations tuzenye bigambe ebyo calculations sorry munasonya ku bibalo byaffe bye tubala. Muulize nnyo ebigambo bino mukazi ono bye yakozesa. Tugenda kuba nga tukubibwa oba ekiyinja ekirala. Mpozi mujjukire nga tulina kugenda mu maaso. Yesu Kristo Bayibuli emuyita ejjinja eryatemebwa atalinga nejja likuba ensi n'efuuka ebisusunku n'ebifuumuuka. Then mujje mutunule nnyo twali tulaba firimu eri eyasooka aliens nga bayogera ku Tomorrow on Aliens. Omusajja yagamba nga tugenda kuddamu mbakuganyire ku maloboozi ako katono nnyo naye yagamba nti wekigambo kyeyakozesa n'agamba nti mujjukira bagamba nti ennaku mukaaga bakola olw'omusanvu ne bakolaki ne bawummula oba ne baddeyo mu bisuubyo byo ne basirika. Firimu zino mujje muzigende ezo nanga bazizannya. Mulimu ive enkola ya 7 days of the week. Era mudde omukyawa n'agambye nti mu kusinza ku bibalo byaffe tugenda kudda mu tukubibwa ekinja ekirala naye nga wayiseewo ennaku 7 days. Naye nandi bye bagamba tekibangawo nti baali bakubyeko ku nsi nedda bazannya firimu nga balaga ekintu ekigenda okubeerawo balaga event ezigenda okujja naye nga balaga ekigenda okujja okukuba ensi era tuna tugenze mu maaso nga tuna sodo okutuukayo. Bakugamba nti balina okwegatta era akatambi kano kaalimu amawanga mangi yagamba nti ffe nange ensi tulina okwegattira awamu okulaba nga tulwanyisa ekyo ekigenda okulumba ensi. Waliwo okumobilizinga amawanga ag'enjawulo India yaliko n'amawanga amalala mangi nnyo gasinza kumalayo naye nga bwe balaga ebiva mu bwengula balaga aliens ezigenda okujja zikuba ensi zigisaanyeewo so nga balaga omwana w'omuntu ngagezaako okulaba nga akola kaweefube akola kyonna kyasobola okulaba nga bakuŋŋaanya amaanyi gaabwe bonna bonna okulaba nga balwanyisa omulaba omu abalumbagana okubakuba naye nja bajjukizaako baganda nga programu eno nti omulabe ensi gwerindiridde okulaba nga erwanagana naye nga tuze tuyita nti we are repairing the bridge nga tuze tulaba ebyokuyiga bino gye twatandikidde. Omulaba ali omu ye Katonda ye mulabe w'ensi eno. Sitaani Bayibuli yagamba nti eyali omulabe w'ensi eno abantu kati yafuuka mukwano gwabwe. Omulabe w'ensi eno kati Katonda ate mukwano gw'ensi eno ye Sitaani. Tewakyali kali utawala na Sitaani mu nsi w'oba ogitunulidde kuba bino n'ebikolwa bigenda mu maaso agenda zonna zibatwala mu maaso za promotinga kuwakanya Katonda
Stani agulumiziwe n'ebigendererwa wabi kubanga Stani yafuba okulaba nga akontrolinga obulamu bwonaona obw'abantu okulaba nga buli under his power obanga yaliding obanga yakontrolinga yafuga so mubeefaanako bwetyo Setani afubye okulaba oba akoze omulimu gwonagwo n'ogusoboka okulaba nga abantu ayita mu lukujjukujju era ekiseera kyetuba tunandi kati kyakoze ekikulu ennyo mu byonna okusooka addidde eddiini n'agiyingiramu nayingira ekigambo religion amadiini kati wamala ogwovetakinga n'agayingira n'agasensera buli kintu kyonna ekikolebwa kikolebwa ekisooka ebimu mu linnya ly'eddiini ate bira gavumenti ezibikola nga ezitaasa abantu baazo naye nga ate behind okutaasa abantu n'okulaba nga batereeza ebigenda mu maaso waliwo agenda eziri behind the scene ezitalabwa kakali mu kiseera kinino naye nga ebigendera byazo zakola nga benfosinga new world order nanteekateeka ya Satani okola nga esettinga ku nsi nga eraba omukisa era tulaba nga kkolo zenzona zino firimu zetugezaako balaga bageza okulaba nga balwana ku ssaawa esembayo okulaba nga boopozinga okudda ku Kristo omundi ogwokubiri kamajjukizaga ekigambo kimu Yvette mwe yabaawo bwe baali batta abayudaaya ng'ekigendererwa kyakutta abayudaaya byali ensonga bbiri esooka obwapapa bwakozesayitira okutta abayudaaya nga baagala okulaba nga omuyudaaya avaawo ku siini yanyiiza obwapapa n'agala okuwa Yerusaalemu kwe kutondawo ekibiina ky'obuyisiraamu nga netujolaba maaso eyo wetuze tuyigako so after ekyo nga kimaze okugwa obutaka ne banyiiga babatinyimbula nga bakusayitira n'ensonga ena gye bali bawa lwaki baagala okutta abayudaaya bamalewo nti katonda alaba dda ku nsi agenda kutta kunona abayudaaya tuba mu 34 AD bwe baali bawera etteeka lya sabbiiti nga bawera sabbiiti bateekawo sande nga baki efuna emirandira bagamba nti Christians should not be Judaizers abakristaayo tebalina kukola bya kiyudaaya nti tebalina basanga kukola bintu bya kiyudaaya bakyawa omuyudaaya era nga bakimanyi nti Yesu Kristo mukuddawo ku nsi agenda kudda kutwala abayudaaya kati baagala basaanyeewo bonna ekyebaali baagala mu kiseera ekyo okulaba nga tewali muyudaaya asigala ku sini nti Yesu Kristo aleme kudda ku nsi nga talina baanona ekyali ekigendo ky'okutta abayudaaya mu Europe naye kiyala kubasasuza lwaki bagaana okuwa Yerusaalemu mikono gy'ekereziya so balowooza nti bwe basaanyaawo abantu katonda beenya badaanona ajja kugamba ensi kangireke Bayibuli egamba nti bagamba nti katonda yaleka ensi nti ensi katonda agivaako yagireka nga balinga bagamba nti yagisula yagivaako kati abantu balina tambulira kukola byabwe nga bwe balowooza naye nga ate si bwe kiri munnange katonda ensi tagirekanga kubanga mulimu abantu be wanaamala okubajjamu abantu be n'abatulambwakoko obomuggulu agenda kugizikiriza kuba talina kyagyetaagako kubanga ensi yo mbi era yakikolimo yamala dda okuva katonda newaba nekola enkola zo katudde ku butimbe tulabe mulabe ebigambo bino eno ewamu nja kuddusawo olw'akaseera kubanga akantu kano kawanvu ate saagala kalwako tulina ekyokuyiga kitwalidde tulina ommaliriza kyesina kukoonako ate obudde bwakyo bujja kutuggwako ate nga nyaga tufune n'ebibuuzo tukwate ku masimu省内や大学や研究機関の生物学と多方面から学識経験者を招集し Dominic modeled potential casualties in the tens of millions ही किया तो कितना नुकसान होगा ये जानकर आपको बहुत दुख होगा कि Some are saying that this is going to be a global killer human civilization na akatabika no kawambu simanyo na kamala nayo nyebuli eri ya nkulu ojuliriza bagamba nti bantu meka bagenda okufa ona agamba nti kigenda kuba kikambwe nnyo okufa kwa abantu bagenda okujja nga alien zino zize ku nsi banja bagenda okufa so sigamba nti katundu portion y'abantu toyinza kugaba kubala muwendo naye banji kigenda kuba kikambwe kyamaanyi nnyo kyantiisa kigenda kuba kigenda kuba massive oba nkozesa ekigambo bwe kityo nzita yamaanyi nnyo abantu bye bagenda okuzikirira kubanga ne Yesu Kristo anabazikiriza tagenda abantu Bayibuli egamba wali mu kubikula Yokaana agamba nti yalaba abafunga balinga omusenyu gw'ennyanja ababi abaali bakuŋŋaanye abaali balinda okuza okubeera nga baliddumudde okusalirwa omusango balinga musenyu gwa nnyanja so naye kibulwani bano bagambye nti bameka bayinza okufa in case nga zize ensolo ebintu bino nga bizze ku nsi n'agamba nti kigenda kuba kyamaanyi tebasobola kubala muwendo ogwo naye nga abantu bangi bagenda okuzikirira lwaki tujuge Yesu Kristo yagambye kubeera egenda mu bulamufunda abali abatono egenda mu kuzikirira ddena abali aba be bangi katugende maaso tweyongereyo
unatukomye nalandikawo mudi ogunaddako eva maki tunatulireko kyetulabye kubanga bikulu nnyo oba olunsi omunandi ogunaddako nja kujjamu ebisinga ennyo yadde byonabyona bikulu nnyo naye yakujjamu ebisinga ennyo obukulu okulaba nga tubituukako kubanga nekyabaseeramu jagala tukimaleko olwakadde kubanga tukiruddeko ebbanga ddene yakubako tukituuka ate tunaba tukyongerako mubitonotono maaso kyetunatulaga katuyongere tuwulirize ebigambo bineeno. Kadde ku lutimbe. Okay. Lutekateka okudda ku lutimbe. La mayor parte de los habitantes del planeta as we know it will change in 12 hours. The destruction we're told by experts will be immense. You hear what they said? Some type of meteorological shift. 144 members of the St. Lawrence Pentecostal cult are feared dead after they set their compound ablaze. Ships more than 3,000 miles in length. Запросите РКО, Печора, Нарис, что там у них? Хамари матр бхуми пе хаме хорош бхи бардашт нахи кар сакте. Агар хамне ус хол ме нюклеер бласт кар дия, то во до хиссо ме бач жаега ор дарди се алаг диша ме чала жаега. Давай, дубо, хигай га джинджи еда на кагдай сару. Дакара косо сугу ни кужан сбеки жа найга. Давай команду в Ростелеком. Молот, поехали. Поехали, ndoza ne simbo jibade wati akaya tamu zao tujja kudde tujirabe nega sinako yongerayo mulide amaloza gabadde mu filimu mu katambi yako babalaze amango nago nage kuwata wamu era kawanvu ne maso yo uviba tuseyo batuna tuseyo ngena kongereda chikando zanga 10 ku nsonge eno kulaba nga tuyogera ko then male mbunzi kina ye amusai bagambye nti balina okulaba nga bagwatira wamu era kyovala basindiseeyo
gundi basindiseyo mizayiro ekuba ekintu ekyo kijja naye bakikubye basanyuse naye kyebakubye ekyo nga basanyuse maaso eyo after kyamaana ekifuuka ekizibu kubanga bagenda okulaba nabagambye nti ekintu kino bakiraga nga balaba ebintu byamaanyi bigenda okuva mu bwengulo okujja okutataaganya ensi naye bona nabamaanyi bakwasagibwamu ng'abantu bangi abaafa go ge mazima bangi abaafa mu katabi kano nga balaga naye nga bafundikira balaga nti otawono balina okuluwangula ng'ensi kivuna nti bamaze okuba akantu kano ekintu kino eno nebasagambiza abalaba benda biwedde naye tujja ku lutimbe tulabe ebigambo bino eno katuleyo ku lutimbe katono nnyo muyinza okulaba ekino kiyinza okuba ekiri nomo balaze kamera nga ekutte waggulu noyinza okulaga nti jasi bali bakwata kamera ali mu bbanga ng'ekwata bya wansi naye si bwe kiri bali ekyali mu kino baali bageza kubalaga musalaba ogwo thatisitamuza pagani simbedi muyinza okulaba gye bali babalaga awo waggulu mu firimu eyo era muno nabamu firimu zonna mujje muzeegendeze nga bazizannya muba mujjudde obubona bw'ekikafiiri lwaki kubanga agenda n'ebigendwa bya firimu zino nga bazizannya tebibeera bya kuyigiriza abantu n'okubateekateeka lwa kulongosa magezi gaabwe na kutegeera katonda naye abeera babiteekamu ekigendwa kyabwe kubasamiza kati nga bayoka ekyokulabako nga bukatuuni balikolako katuuni zino eno zeyinza okulaba abaana zebalaba ne banyumirwa ziba zijjudde obusamizi obutali bwa ngeri zimu mujjuga kale akali koogera ku sabbiidi mu sabbiidi yambu abantu abo bayononeka n'enzikiriza zaabwe bakwa abakumi ba sabbiiti mujjukira twalaba mundi oguwedde kakiriibwa ako then symbols zino eno zembadde mbagala ezi symbols apagani emisaawa gino abantu bagiraba ne bakita ekintu ky'okusaaga naye buli woolaba nga bakozesa emisalaba naddala mu movies ate era nga firimu ezisinga zonna zonna bafundikira balaga bapromotinga diini ya Catholic Church mujje mwegendereze all movies firimu zonna mujje muzeegendereze tewali firimu gye bazanyanga Catholic Church si gye balaga balaga bafaaza bagenza okubasinza bana banigeria bazanyira abalokole kuba bali ku local level naye international gundi level ya firimus zonna zonna ezanyibwa ezo ezo entalo zebalwana batalaga babudda batalaga bamonko balaga Catholic Church era kyokugamba nti simba z'obukatuliki tezibula mu movies zino eno ekigendo ekiri behind that organization zino teziri ku agenda ya kuwulira enjiri ya katonda nedda organization zino agenda yazo enkulu ennyo yakulanga promoting obusamizi abe maki bali mu kifaananyi ky'okutya katonda ebigambo bino tusi tubyogera abantu banda bagamba nti we attacking the religions oyo organizations oyo churches naye this is not attacking si kugeza kulanga tugezaho ku attacking beliefs zammwe zemukkiririzaamu tugezaho ku attacking bulimba naye akubanga kyesanga ng'ate ebigambo bituwaliza okwogera obulimba bwe busangibwa ate abasingawo tebamala mukwonerako kyoba tumala okwogera wano ku njigiriza y'abalokole aba enjigiriza ezitali za mazima tulaba abasumba wano abafere munaga kati ŋŋende wa musumba ki gw'oba oŋŋamba nsongera ku musumba naye ngayagala mugambe nti kati gende wa pasita gundi oyo ye mulungi nga kyagala kive mukamwako nedda bayibuli egamba by their fruits shall know them abamaki twogera ku basajja bano nti basajja basitaani baweereza sitaani naye ekigenda mu byonna nga obudde kyokuweereza sitaani behind that ekiri emabega weekyo olw'abasajja banene okusinza kwabwe kona nebibina bye bakola ekiri emabega waakyo baagana sabbiiti ya katonda nze nabagamba nti tetwetaaga nakugamba nti ono waluminati si waluminati kubanga nabamu tetubamanyiko bwino abamu tebabikola nabikola oba oliawo naye nga ate bali kunjira ebyobulimba abamaki tebagendi mu busamize naye nga babiwulira enjiri naye nga ate babulira yabitege tebalinayo yadde akanya kasobola osuula ekiyenje ekigwo nga bemutera okubalaba nga babasuula naye nga ate omusingi kwe bazimbye si gwa katonda so kimala okugamba nti genda osoma Yesaya essuula y'omunaana onyiri wa 20 agamba to the law and to the testimony if they speak not according to this word it is because there is no light in them omuntu bwatawayogera buwulira enjiri nga eryagenesa etteeka lya katonda talina musana mu ye wabuli enjiri nga tawuli etteeka lya katonda aliwakanya munabbi wa bulimba wali mu kukungubaga agamba the law is no more tewakyali teeka even her prophets find no vision from the lord ne banabbi bwe tebasanga tebafuna kukolesa bakuva eri mukama so anyone who preaches the gospel and say that we are under grace the law is invalid is no longer valid he or she is a false prophet nabbi wa bulimba or false preacher kyoyinza okumulowooza oba mubuulizi kyoba aposo nga webeeyita naye nga agamba nti we are under grace the law is no longer valid ngate abula the two types of the law the ceremonial and the moral which moses wrote and which god wrote on the two tables of stones that person he or she is a false prophet or a false preacher so
ngazi yemu kaone nga mbadi nyaku kuongera kutanya songe so tukena kuda yako kutimbe tuwebeke chintu chitono nyo uluwaka de kumanga ude utono anyway ude utono ya tituwa kwa hige mtu vingi nyone ude utono so kichi mbadi nge zao kubaga amba just happened? The ship just split in two. Track one is heading east. Track two is deploying towards the southern hemisphere. Ноэ. Ноэ с остальным миром не отвечают телефоны, телеграф, радиосвязь, узлы интернета. How fast is that bogey moving? Approaching Mach 24 and accelerating. It's in our atmosphere now. Station 1460. Yep, it looks like a heavy surface alien ship. Electromagnetic pulse. That's what it's building to, converting all that radiation until it hatches. What the hell is that? Они опять здесь. Coming online. Airspeed. 380 knots and entering Kansas airspace. They are not responding to our hails. Thank you.
Delta mothership has arrived. Yali kutimbawo kitugenda okukola ndowooza akatami kano kawanvu ate nga eventi zonna zonna banesaaga tuzisubwe ezikalimu wabula kukyuzi nenja kwongera ntulageko potion endala lwaki nyaga naye mbadde yatuddeyoko ku kantu ako mpozi awo tubadde era situlwa tukyakomye naye nga kinyala tutegeremu byonna behind this mpozi mutereze nnyo mulabye nnyo theory eziri wansi w'ebintu nga boogera ku bintu bino era n'ekintu kyenze ndiscoveringa bwenze nga nfollowing ebintu bino lwaki badde bibaawo ebbanga yonna nga byogerebwa ekisooka obusajja bwa green ekyokubiri alien ze badde boogerako ezo obusajja bwa green ekyokubiri simanyi ebibazudde mu bwengula ebintu byonna baze boogera nga baze baga nti babizudde bize mu bwengula baba birayi nga bimuvinga mu bbanga eyo fiyo yo nebadde yakusiiwaza abantu kubazanyira ku mitwe bagenda okuyisaawo kasasiro yona gwebagala okulimba okuseetinga emitima gy'abantu balimba nga teri awakana bwe mwakkiriza bukkiriza naye nga goola nagye bazze bagoa nga bajje basendasenda abantu okubavuga baagadde kubatuusa ku gooleegi kubaga nti waliwo ebigenda okuva mu bwengula bye tulina okukolako olutalo ffenna wamu ejjinja era mulabye akawala akakadde kalyawo nga egunda ekintu kikalumba mulabye ekintu ekibadde kikalumba ekibadde mu simbo ya all seeing eye liiso nga likalumba mukalaba ndowooza all seeing eye nga yekalumba akawala ako naye nga ekigenda mu byonna behind these movies ebazanya sitaani yali ebega wa kino yebintu bino yabidrive nga yabitambuza kyoba nti all seeing eye ziba mu pyramid zijjula mu firimu emisalaba crosses all pagan symbols ziba ziri packed mu bintu ebyo nabyo nabyo ez'okulaka mulirabe ekintu ekyo kyamutawaana kize kitirimbula era ogenda okulaba nebyo nabyo nabagenda okuwangula ng'ennyinyi zaabo zonna zijjudde pagan symbols okulaba nga bawangula mu bufuzi nga balaga nti sitaani yagenda okuwangula mu byonna tenyi n'oli abana bayita mukama liiso ddene namugereka yesu si ye liiso ddene katonda si ye liiso ddene ye liiso sitaani gatera okuleba basatanisi bwe bakozesa eriiso eryo naye firimu eno obwekitu ne zibadde firimu bbiri naye endala eraga alien nga ziva mu bbanga zikka nezijukira eventi eziraga okujja kwa malayika kristo okuva mu ggulu nga kkane bamalayika be balaga aliens ezo nga balaga batwala abantu mu bbanga babambusa munobaddemu eventi zibadde jala tulabe maaso awo naye akadde ndaba kalinga akambe katagenda tumazaako ali ne ebigambo bibadde jala twogereko olw'obudde kubanga tuze tubirekawo ebbanga ddene nga njagadde yali tusooke tubikoneko ku nsonga eri gye tuze tuyigako ebusiraamu soba tubanga mba nti ebyo tubyogedde eka ate lwaki tumaliriza ekintu ekimu n'okwata ekirala naye mba n'ebintu bingi ebyo njagala otukwasaganya okubalaga naye ekyobala nti obudde bumbula naye manya ano okuddamu balaga akatambi kali ka twalaba mulundi ogwedde aka tumolowo onu aliens olutalo olw'enkya olwogera ku aliens era akatambi ako tujjukira omundi ogwedde twakayigako okuba twakalabako naye ngaekigendera kyakatambi ako nakonna era ebirekalemabega byakulaba nga bapromotinga agenda zaga promotinga zakolaki zakulaba nga balwanyisa persecution gyebagezaako okulaba nga bateekawo omundi oguwedde nakatambi kenaibagambako kenjala otandikirako kondi okeneeyongereyo mwakalaba kalanga ako njagadde nga tandikireko okwo ebigambo kalimu biwulirize byetuze twetoleako esaawa zino ezobonna byetuze nga tuyiga ebbanga tujja byetwetololako so njagadde tubiwulirize ebigambo biri mu katambi ako amaloboozi ago alafu togawuliriza tugenda kuba tuyongera tudde ku lutimbe tulize amaloboozi ago njatandikira awo eitha ku tuesday oba ku sabiiti yongere mbalage ku muvi eno ziri firimu bbiri endala bagiyita the battle for the earth endala alien invasions then endala bagiyita alien invasion bwekyo kale ngenda kubanga ngirako ne aliens ezo mbajjukiza era mbabuli ekigambo kino buli woolanga bazanya alien bagalaga aliens nga zabulaba eri abantu baba balaga kudda kwa kristo mundi gwakwe baba balaga bamalayika ne katonda nti babulaba eri ensi planet earth kwetuli twetaaga okulaba nga tuba opozinga ekigendo ekiri mu ekyo bakulaba nga tuba opozinga baleme kudda ku nsi kubanga tetubeetaaga katonde ku ntimbe tulabe ebintu bino eno
kubanga akadde nako kagenze katule ku ntimbe tugende tulabe tutangira ku kyokuyiga kiki tulabe tugende okulaba siwe tuwa kumene tuwaita woko tude kulutimbe tuwaita woko katono neyo tuwaitu senga tulaba akalata mbia akalanga kakali kakubibuwa kafundi kia kalaga ya tuze tulayipande yu nga bigamba feba mu feba mu tuinzo kwa tuwaitua kakalanga kapromotinga biamfu na business neka ina mingeri behind that mjukenga wali jesa inga line yezo okusoka wanubaga manga no more hiding, take the muku quaker. Baraganga line in Golia Jacque same with the Vandi Yaku Wanga. Now we get Gamo no more hiding, take the muku quaker. Not we just signing up Simu cards. Nashinga Chiragan, Tim Ragana Kudamu quaker. Bashamanga Chiavuli Junti for security purposes or security reasons. Yes, we Charlie, Yashi and Baba Dokuranga and Tibeso Quaker never get to our line is Zita Kokuba. Now no more hiding. Agenda yokula nga wali gestalinga masimu muntu kufuna biche mukwata kubiona yes security wise biyamba omuntu wabanga nawo atambula nga afunye buzibu basi okusoku okweyogera kuno bamenya Jehova naye nga teri kintu kijjadde kirungi kitya nga kina kirimu mabega bijjanga ekigendo kyabyo babireso okula nga tubikozesa yet behind ekintu kyetulabako waliwo biba bitambula ebigendo byabyo so simu kadi okuziwandisa kukulawa nge siba jifuna ngeri ya charo chimunge ili mikono jabwe nga teja suwa kubasi batuka bava amu so yesu nga chinti olaba nti obulango mundo mwona bulaga buinde vikamu ya kuogera ni nga vidrivinga ku new world order agenda nga jibituwala so olaba chikamu ono feba mu chitegeza abana mba basubira chikamu chino chari chiri simple bwa chitio ni oli wagama chikamu kapitamika nukama mati feba mu na wakamba ebitongole bichame ebitambu zenseno bebi maiche bikola bintu by mistake karuga ya kutime tuyongere tulabe bigambo vineno wanga bikumi nyo katuongere tubilabe mpozi ya tulaba ebisala bituwama la connection ya yobu silamu nobu katulichi bivayo gira bingi nye gyali umisere echo biesa gara kudamuru wakade wabula unja gara tutuke tujukira omusajja Alberto Rivera namba gambako yali asoma obujesuiti mumujukira naye gwa biyayogerako nga agera Cardinal Bing eje bali ababuliramu how they wanted the Catholic Church bwe yagala mu Jerusalem negirema okubanga etwala zeyi bitugenda mu maaso mu edi nsanvu omusajja yagera maaso n'agamba Cardinal Bing yali nga abadressing ababuulira yali maaso n'agamba nti but the Jews rebelled against Rome and in 70 AD, Roman armies under General Titus smashed Jerusalem and destroyed the great Jewish temple, which was the heart of the Jewish worship in fulfillment of the Christ's prophecy in Matthew 24, verse 2. Musa jeno kati wagundi Albert Rivera agamanti. Abayuda anti mu AD nsanvu. Abayuda yabawa kanya obukatuliki. Nebubajja mu edi nsanvu nebubakuba anebasindika majenga Tito yagakulembera abayaga lidinze abajja nebakuba Yerusalemi nebakisanyawo yeekaalu ya Yerusalemi yabayudaayi nene yali eyamaanyi neekubibwa era olubunaji bwa Yesu Kristo oyogera mu Matayo ya isula ya 24 nebutuukirira nga yoga kucyumiza nga kimaze okuyimira abatukuvu asomamu ategeere mujjukire Roman Empire Roman armies obwakabaka bwa Roma
bali buzimbe ku bukafiri okuva mu nga abayinali bamaze okugwa then obwakabaka bwa Roma enkafiri bwali ogundi bwe yasooka okuwakana ne Roma abayudaaya kubanga bayinali enenja kutuuka maaso eyo neka soke tugende maaso n'ebigambo bineno Alberto Rivera soka tunyinyole byajja bitya katuyongereyo bwe tuyongerayo mu edi nsanvu maze okubakuba Alberto Rivera agenda maaso n'agamba nti on this holy place today where the temple once stood the dome of the Lock Mosque stands as Islam's second most holy place, sweeping changes were in the wind. Agamba nti mu kifo kino we bazimba omuzikiti gw'obusiraamu ogusinga ogudirira obunene mu nsi yonna. Olaba agamba nti the most holy place, sweeping changes were in the wind. Nti enkyukakyuka ezaali ez'amaanyi zaali zijja. Omuzikiti gwa batulaze ekifo kino we gwazimbibwa. Biki ebyali bigendo ebyabiddira before nga tumala kuzimbawo nebino ebiriwo then balinga amaze okuwakanya Roma bajja ne babalumba ne babakuba ne batwala mu buwambe ne babazikiriza abasinga ne babatta naye ekifo ne bakyoleka nga kiri matongo naye ekifo ekyo baakyagala nnyo kuba kyalimu embeera y'okulamaga ate nga bawakkiriza nnyo mu bintu ebyo by'okulamaga mu holy sites so baakyagala nnyo ekifo ekyo ne bane babala okifuna bazimba muzikiti ogwa namba bbiri mu nsi yonna kigendera kyali kikatugende maaso tulongere tulabe ebigambo binene bwe tweyongerayo corruption apathy greed cruelty perversion and rebellion were eating in the Roman Empire nti enguzi omululu obukambwe ne kukyukakyuka nti n'obujeemu nti byali biri munda nga biriya ng'ekigenge obwakabaka bwa Roma empire ya Roma mujjukire Roman Empire Yesu Kristo yabeera mu kiseera kye nga yeefuga Roma enkafiiri etali eno Roma ensomi ekutwalibwa paapa mu kiseera kino eno naye Roma enkafiiri yali efuga so ebyagiretera okwonooneka mulimu enguzi mwalimu obute obukambwe bakozesanga n'ebyala byonna nti byaleetera Roman Empire okunafuwa agamba and it was ready to collapse yali egenda kuzikusaanawo the persecution against Christians nti okuyiganya abakristaayo was useless as they continued to lay down their lives for the gospel of Christ bagenda maso wati batirimba abakristaayo bali okulaba nga tekyabagasa tekyabakolera tekyalina makulu gye bali ng'ekibatisa abakristaayo tekyalina makulu nga kwegambanga bamala bisa tenda kyoyinza kukyusa kubakyusa kubajja kweyo kye bali bakkiriza agamba the only way Satan could stop this thrust was to create a counterfeit Christian agamba nti setaani yabala n'agamba ki kye tuyinza okukola okulaba nga kino tukiyimiriza tulwanyisa abalabe b'obukafiiri kwe kuteekawo obukristaayo bw'ekicupuli religion to destroy the work of God okuteekawo eddiini egenda okusaanyaawo omulimu gwa Katonda mujjukire tuli ku Roma enkafiiri nga si Roma nsomi ne Roma enkafiiri eno bwe yali ng'etambuza enteekateeka zaayo bagamba tukoze tutya okulaba nga tulwanyisa obukristaayo kwe basooka kulwanyisa nga abapaganis then time yatuuka ne bagala okulwanyisa ku standadi y'ekigambo kya Katonda agamba nti the solution was in Rome nti ekyokuddamu kyali kya mu Roma their religion had come from the ancient Babylon te ddiini yaabwe yali emaze okuva mu Babuloni ey'emabega eyedda ey'obusamize and all it needed was a face lift this didn't happen overnight agamba but began in the witness in the writing of the early church fathers agamba nti kye bali bagala okukola kyekiriwa kwe kuteekawo eddiini eyaliwo eyava mu Roma mu ancient Roman Babylon okulaba nga bagiinstitutinga naye nga erimu kyambalo ky'obukristaayo catholic mu sole mu christian garment naye nga eri counterfeit ebikola byosi byakikristaayo emaso n'agamba nti it was through their writings kyali kuyita mu biwandiiko byabwe that a new religion would take a shape the statue of Jupiter in Rome was eventually called Saint Peter agamba nti kyebaali balina okukola kyekiriwa agamba nti kyali kuyita mu biwandiiko byabwe nti eddiini empya okubanga egunjibwawo bwekyo ekifaananyi kya Jupiter
ekyo busamize ekyali mu Roma nekibanga kiyitibwa ekifaananyi kya Petero oba ekibumbe kya Petero. And the statue of Venus was changed to the Virgin Mary. Era ekifaananyi kya Venus nekikyusibwa nekiyitibwa ekya Mariamu. Balekwa kukyusa, they started changing slowly by slowly. Okulanga bakyusa paganism nga bakifuula Christianity. Naye nga bageza okulaba nga bateekawo ekikipuli ky'ekintu ekyegenda kwefaananya kiri kubajjukira. Through persecution against Christianity, they failed. Kubanga bagezaako okupersecutinga Kristaayo byagaana. Buli we bakoma okupersecutinga abakristaayo, abalanga bagolokoka. In numbers, so nebagamba kino kigenda kutukolera. Kitulina okukola kyekirako okutondawo ekino ekifaanana nga kiri, tusobole okulwanyisa kino. Kino kitususse. So baalaika okuddira obukafiiri naye ataliko obuwambaza obukristaayo. Tumaze okulaba Jupiter bamufuula Petero, tumaze okulaba Venus afuuliwa Mariamu. But these were pagan gods and goddesses gebakyusa ne bafuula enkristaayo ne bazituma just kimanya naye nga same origin. Kyokola nti ne second, fourth command, ne second commandment bagijjawo eyogera ku bifaananyi kubanga kiri in open attack against their faith or their actions. Naye bwe tweyogerayo agenda maaso n'agamba bamaze okutuyetinga ekibiina ekyo kyekyaddako agamba nti the site chosen for its headquarters was on one of the seven hills called Vaticanus, the place of the divine serpent. Mude kigambo ekyo ti ekifo we baalonda ekitebe kirina okutuula kyali kimu kyokka kyokka yekibuga ekyobusozi omusanvu eki Vaticanus ekitegeeza tujukirako nabayigirizaako wano mujjukire ne wali mabali bazimba ekizimbe ekiri mu kifaananyi ky'omusota mujjukira nabalagako ekizimbe ekyo olumu nga tuyiga wano eno kirina kiriranye St. Peter's Square ekyo ekiri awo mabali bakizimba mu shape ya musota. So kye bali balina okukola kwe kuteekawo ekitebe ekikulu mu kifo ekiyitibwa Vaticanus eky'obusozi omusanvu mujjukire ku bikulu ekikulu omusanvu Bayibuli egamba yenda omukazi eyatudde ku busozi omusanvu situdde ku nsolo emyufu n'agamba ngende emitwe omusanvu n'abembe kkumi n'agamba nti emitwe omusanvu gy'olabe be busozi omusanvu omukazi omwezi gwatudde. That is the site gye boogerako n'emitwe omusanvu busozi omusanvu omukazi omwezi gwatudde bakabaka omusanvu then n'amayembe ekkumi bakabaka ekkumi atanaba we bawinza nansolo naye baweebwa obuyinza okumala nesolo okumala essaawa emu obunabbi essaawa emu ye wiiki. So bagenda okugamba nti tewakyali kabi mirembe tewali kabi wanafulumiza ebigambo ebyo Bayibuli egamba nti Mukama alyoke abazikirize. So okumala wiiki emu nga maze okuteekawo emirembe gyabwe gye basuubira gye bagamba nti wiiki bbiri sole nti kali biteredde Mukama alyoke abazikirize mangu ddala. So aga nti balina okufuna ekifo ekyali kirina okubeera ekitebe yekifo ekyobusozi omusanvu bwe batyo bagambye agamba agamba nti where the satanic temple of Janus agamba nti Janus stood agamba nti awali ekifo ky'omusota omutu divining serpent omusota omutukuvu oba ogweggulu ndowooza kibagira musota wekityo setaani mu bufunze ndi awo satanic temple of Janus stood awo Janus gundi temple weyayimiriranga oba we yali okusooka gye bakyusa ne bafuula ekifo ekyo ne bakifuula ekifo ekikulu ennyo oba ekyokukoleramu. So bwe tugenda mu maaso agenda maaso n'atulaga nti after nga maze okukola ekyo agamba nti the great counterfeit religion was Roman Catholicism called Mr. Babylon the Great. Ono musajja libato liveraebigambo bino nga maze okuva mu Catholic Church amaze okukyuka nga avudde mu Bujesuit agamba nti counterfeit yakolebwa eyamanyi y'eddiini nekifo maze okironda nga yinza okulaba nti was called ekyama Babylon ekinene nyina w'abenzi mother of our salvation yayogera ebigambo eyo 17:5. She was raised up to block the gospel. Kyagolokosebwa okubulokinga enjiri agamba slaughter agamba nti slaughter the believers in Christ okutirimbula abakristaayo mu Kristo establish religions okuteekawo madini create wars okutondawo entalo and make the nations
drunk with the wine of her fornication, as we will see. Now kubanga badira mawanga okubanga nyo amaduwanga gemadini okubanga ganyo kumwenge guowens walawa ndoza agamanti silota okuta wa krista yechate kisa chibine cho akuse wa kristo wa gobezi wa kristo okwesta bulishinga madini agenja ulo wanula wakadini kasi useka wakiza chino kano kakiza chino kano kama ndiate wawe chidini chili yao chiga mati yesu kristo yetata ye mwana ye mwe mutukufu weyaka kuhusi na afuko mwana wada mugu na afuka tata mamano kudeo mugu wa deo nga afudeo kubata tata mbuka tonda weyaka lensi na watu wawo mwana ndi yesu ni yefu ya tina afuko mwana tinga ikatonda mwe kufuko mwana ayana mana afuka kati mwe mutukufu tiye kwa gamba yebiona just yes, yelinya liyakozesa ye umulimu gwa bagendo kola kati ndi mwoyo nina kurungamya najira mu mwoyo so nenga yesu kristo tuja wa mitawa chaku ikulia bible ye gamba plainly ndi awangu na nimo kutula wa muna ye kutewe yu waka waka nana kwa na angu na nani nechitange kutewe yu waka waka ati aneza tiyo kutula nechita wenga ateye ye njini ye tata tula mandi ya chivila cha usiru nenga tu mdomburi ye viga mili plain wetu na viga wakanya so Catholic Church ya geza mkulange kujetinga many religions okulaba nga abantu babera confused obwongo obutabuka tabuka naga yenzikiriza eki bano bakiriza kino obusamize ne bapromotinga ne bakulietinga enzikiriza nenga agenda yonana confusing abantu totally okuva ku platform of truth okuva ku kubeli amazima so agina masoro agamba amanga bonane ganyu omwenge gwo bwensi bwe that's why kati kubeli amazima lili gelidi play tetegerekeka no obulimba musanga afumira obulimba muneti yaweleza setani wono no mulala pastor mumute muli ayafumira badambi bya obulimba nenga nena bi wa obulimba wedde milimo nenga muli anga afumira badambi bya obulimba wono no pastor muslim e waso mukazi wo kubiri nena yenga muide nga ayogera abantu amwagala nnyo na show jebali nenga ati agenda zinazo bigendo babye tugenda okulaba nga bibalabi bya setani nabagamba omuntu era kasafu mye dobozi mabala nga kuli injili yewometya nagamba God's law is invalid, is no longer valid, that is a devil's agent. Tomuuliriza ngo omubereza wa satani God's people must preach and God's preachers must preach the truth as it is. They must magnify Christ and they must magnify his law, because law and Christ, you cannot separate them. Law and the gospel, what we call the law, the complete gospel, it is the law of the law and the testimony. That is the gospel, law and the testimony of Jesus Christ. So that is the complete gospel. So baganda bange ebigambo bityo. So enjigiriza ez'obulimba ezijjudde mu nsi agenda lwaki za kulietingibwawo eri emu yokka yakulanga abantu batabulwa nebino byabipulaninga batya sitaani yageza okukulanga atimbula abakristaayo kiganye nayiya nkoze ntya nagamba nti kyenina okukola kyekiriwa nina okulaba nga nkulietingawo obubiina obw'enjawulo neteekawo n'ekibiina ekigenda okulanga kyefuula ekikristaayo naye nga te si kikristaayo olw'ebikolwa byakyo n'ebigendererwa byakyo otuyongere ku lutimbe nina mbuza eddakiika tunonye zetugenda okukozesa kalugae ku lutimbe naye nja kukwata essimulo zera ntonotono olwakadde kubanga katuweddeko mbe nga nfundikira agira maso n'agamba notiyongera yagamba nti three major religions have one thing in common, amadini asatu gayina ebintu gayina ekintu ekigafaanaganya. Each has a holy place where they look for guidance. Tigonagonna ebibiina enzikiriza zino ziina ebifo ebitukuvu we zijja okulungamizibwa. Three major religions ze ziriwa esooka Roman Catholics looks to the Vatican as the holy city, batumira Vatican ng'ekibuga ekitukuvu oba ekifo ekitukuvu era gye bagenda beregion zezo. Another religion endala religion, the Jews look to the walling wall in Jerusalem, nti n'abayudaaya ne batunuulira Yerusalemi. Mulaba ndoza ekigambo ekyo. Ekyo ekifo ekirala kyekyaba the third one, and the Muslims look to Mecca as the holy city, n'abasiraamu batunuulira Mecca. Catholics Vatican, Jews Jerusalem,
then Muslims Mecca. Kakati ebifo bino ebisatu waliwo power zino buli omu gyetu baali balina ekibuga kye baagamaze okuovertaking abayudaaya balina nga waliwo ekibuga ekyali kirina okutwalibwa sorry before overtaking kasoli kyaki kyeyeegomba kyeyadima yalinga naye wano badde mbalaga holy places batweyongerayo agenda maaso n'agamba nti each group believes that they receive certain types of blessings for the rest of their lives for visiting their holy place. Buli kibiina kikkiriza nti ng'okigenda mu kifo ekyo nekikyalayo nekigendayo kifuna emikisa egy'enjawulo olw'okukyalira ekifo kiriwa ekyo. Then Emerson n'agamba, this is Alberto Rivera speaking, giving us the true origin of Islamic faith, how it was created and what are the agendas of creating this religion. In the beginning, Arab visitors would bring gifts to the house of God, and the keepers of the Kaaba were gracious to all who came. Some brought their idols, and not wanting to offend those people, their idols were placed inside the sanctuary. Mpozi Kaaba wabasajja na abawalabu baalinanga waliwo ekifo kino Kaaba kye mbadde bagabyeko bawashipers bajjanga okusinza naye mulimu abajjanga ne idols zaabwe ne batandika okubanyiiza nga baana bagamba nti muddayo temuleeta muno idols kuba tebabiribinga mu idols naye ne bagamba tulibanyiiza tubaleke bajjenda bayingire nazo naye tetujja kubakola ki kubalibyukinga kubanga kijja kubanyiiza so ne babaleka ne bayingira n'ebibumbe byabwe katuyongereyo bwe tuyongerayo emaaso n'agamba it is said that the Jews looked upon the Kaaba as an outlying tabernacle of the Lord with veneration until it became polluted with idols. Nti Kaaba abayudaaya bagitunuulira balaganga kifo kirungi naye okutuusa yamala okwononebwa n'ebiki n'ebifaananyi n'ejjuzibwa ebifaananyi biyitirivu nebatandika okugiranga ddala si kifo kirungi bino tuli ku byafe tubeera kugenda mu maaso mulabe ebigambo bino eno agamba nti agamba the tribe agamanti in a tribal contention over a well omuluzi lwa zamuzamu the treasure of the Kaaba and the offering that pilgrims had given were dumped down the well and it was filled with sand and disappeared. Oluzi olwa zamuzamu tedduulya nga balwogerako then agamba nti yani wano watu wazeti abalamazi bagendangayo baali basulanga agamba nti balusulangamu ebintu agamba nti oluzi olwo tuusa wamala ne lukola ki ne lusaanawo ne luvaawo naye nga oluzi olwo nalwo lwazamuzamu kulyakulya amaziga zamuzamu ate naye okuyogera abo abasajja abagundi awo so oluzi olwo abaddayogerako okuwano then agenda maaso n'agamba nti mene tuddeyo katono nnyo nyakulaba nga nfundikira nayakola naye ku masimu mu budde bwoe ne we butugenzeeko agamba many years after Adibu Al-Muttalib was given a vision telling him where to find the well and its treasure he became the hero of Mecca agamba and he was destined to become the grandfather of Muhammad kozi Muhammad tulaba ngera tuka maaso maye Muhammad atandika tulaki lwaki yalondebwa kigendwa kyali ki okulanga bamulonda okulaba nga bamuteekawo kubaani okubanga nga nabbi okulanga afuuka nabbi abaana abato okulanga afuuka nabbi tujja kuba tubiraba ebigambo ebyo nabyonna so olwakadde saagala kulyaza abantu nsigaze eddakiika ntono nnyo kusinziira kukintegeezeddwa banenjaddakiika zituzikozesa okubuuza ebibuuzo ava maaki bye tubadde tulina okwogerako bingi naye budde tugenda kukoma saawa 12:45 ate endaazi tugenda tuli muddakiika 13 so bwe mbanga tweyongeddeyo muyinza obutasobola kubuuza ebibuuzo kubanga nekyo ebyadde kyagenda maaso kiwanvu omuli okuddako tulya kitandikirako awo oba oli awo olw'ekisa kya Katonda naye mpozi ntwala okwebaza nate era eri abalabi mu TV mwenna mukama bawa omukisa
mbeba zokubanga mwafuddeyo oba mwafaayo okulanga mu supportinga muganda wange bangi nyo abalala sijja bagirakoma ebakatikamu olwayo kyuma kyo kimwatufunira ekya laptop okulanga mutuwagira so nebirala mutumwongere okuwagira omulimu guno eno gugende mu maaso kubanga mukulu nnyo okubanga tubuliza ha mpozi muganda wange muganda emere yawe okuwuliza katono naye simanyi malagamba kati wali amira akuziba amaaso amaaso lwa bunnabbi obufu nti kyali kibonerezo nedda ndowooza wabanga esawundi kino nti kirya simu eba eteredde ndowooza eteredde alisuubire nti eteredde mpozi temujja yita ku simu ya ministry mujja kuba muyita ku simu eri eya studio tube nga tukozeseyo okubanga tuwuliziganya okubuuza ebibuuzo wabula waliwo omuganda wange nadde njagadde ennyo okubanga njogerako naye simanyi kyaa kiganye tujja kwogezaganya ku tuesday olw'embeera kale tujja kuga naye ku tuesday muganda afoyo so njaga kulaba ali ku simu asobola okugamba halo natuwuliziganya kansubi nti ngezaako okuddamu ebibuuzo byagamba ebyasuze ebibabadde biriwo ekinaaba kigaanye bannange ndi muntu waawo ebisobola okuba nga byerabiddwa naye webawasa okinzijukiza oba okukitujjukiza tusobola okukyanukula olw'ekisa kya katonda ali ku simu halo halo kale ali ku simu ajja tukuba ayogerako tuwulirize ebanga eddoboozi eri wansi bajja tyongezaako tuba okuwuliziganya ne bannaffe halo ok simu halo mukama yebazibwe ssebo amina ssebo mukama yebazibwe ssebo yeyanziza webale tuweereza naye nze kyenjagala bampita kasaero nkubye nga nsinzira nsambi banyongeza ku ddoboozi yange eryo katono wanyi ssebo abadde agambye okyoba muganda wange eddoboozi bajja kulinyongerako oko wano halo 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 ssebo akyembadde njagala buuza ssebo okugenda mugongo just okulambula bulambuzi kiba kibi ogenda okulambula okulambula bulambuzi naye nga twetabye ku mikolo gyabwe ndoza era wandigenzeyo nga si lwa mikolo kubanga era bwogendayo banga abaana abaali ku kibumbe kya daniyeri eŋŋombe weyavuga buli yandibadde akutamye yandibadde asinza kali bwogenda kunaku lwokulamaga namugongo oli tajja kwawula era jagamba nasinza oluganda agenze kulamaga sobola okwewala ebinaddiire so ogende munaku endala n'otunira n'olaba ebigenda mu maaso okulaba si kibi nga n'obiraba n'obirambula nolaba obusamize obusitudde enkundi naye nga togenze for the purpose of okusinza ebibumba ebyo halo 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 nzabadde abuuza enyabo eno firimu gye batulazeeko enyabo bagiyita batya efirimu eyo nagadde bagiyita alien invasion enyabo alien invasion mbadde erambuuza enyabo alien zino nanondereza bagamba nti alien aliba sitaani nti aliki nti era aliba sitaani nti era tewaliyo alien kati temadde ngamba kati ate firimu ze batulageza alieni ziba zitegeeza ate ezo alieni okay webale kubuuza nyabo kale siba bulungi kale nyabo bebera bulungi nyabo
mpozi mukadde wangu ono mwa mukwano gwangu ono teyalaba kantu kali akakadde ketwala yigako wano naye ng'ekyamazima ekiriwo kiri nti alien zetwogerako zineeno abakuisaayo ekigambo alien teziriyo totally teziriyo teziriyo alien era n'obubalawa bwe baba balaga obufididi obuba busimi bufudde buyinza okuba buzimu bwa seta bumalayika obwayonoona ewefuula obufudde naye nga si bitonenti gyebiri nabaabuddeko mu divine nti kano natonda ensi nyingi nnyo faine zitayonoona zeyatonda mu buyinza bwe n'ebitonde bingi bye yayitonda naye ate ensi eyonoona eryemu yeno planet earth kwe tuli so buli webagamba nti waliwo obuntu obufudde ku nsi era ne bujja ku nsi ababeera bamalayika eitha bakatonda nga yebazze ku nsi oba sitaani yabakola busitantiwe kuba sitaani ali ku nsi kuno kwe yasuulibwa sole kwali yensi gyeyasobola okukema n'awangula abaali ku busitantiwe bwakola okola nga abuzaabuza abantu naye nga rio alien bo ze bategeeza bano abasajja nebazanya muvi zaabwe bategeeza bantu bakatonda alien era ze bagere okulwana kuba sitaani si yakuuma sabbaasi aa tomorrow on aliens bali ku bakristaayo tali mukusaasobola kutwala budde kulwanyisa mukafiiri talina budde obwo kubanga ffe olutawo lwaffe lulimu lwa kigambo kya katonda so okugamba nti oteeka ebbomu okube alien nga zizze awo oba oli mu ntalo za mubiri ate oba owakanya oba bategeeza nti bakatonda siwonewo ojja kujja ku whatsapp oba olina smartphone oba kompyuta nja kuwa linki eyo eya vidiyo eyo ndo zenkya ejja kuba gyeri ku YouTube nalwawo gite ozi uploadingawo naye nja kuba nzigira so okuziwuliriza alo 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 nyabo nkuulira jebaleku ssebo kale nyabo kama yebazibwe nyabo amina kati nze bamuta esta mbadde mbuuza nyabo okay nali mu advent naye obubaka bulungi era nze nkyuse naye mbadde mbuuza namuganda wange mu advent naye ye bwe kale ngezaako mubuulira ne mugamba naye ye akulaga nti newoosigala eri kubanga nali mubuuzaako kwena embeera y'ekimu ekyekkumi naye nga ye akulaga nti newoosigala eri ekimu ekyekkumi newookiweera eri tewali buzibu ng'omusango gwe tegukubeerako gubeera kubali eri engeri gye bakikozesezaamu naye nga nze mpulira kale kinyumiza kubanga mba mmanyi nti gye nkiwa ate tebagenda okay mba nga kisudde nga wenna akwatira nekisuula mu kitooyi kati awo njagala bannuŋŋamyemu mubuulire ntya asobole okwawula okay naye anziza nnyo ssebo kale nyabo nawe bale kukuba nyabo emanyiraze ebigambo ebyo ndibabiwulidde ebyadde ayogera mpozi ekimu ekyekkumi kikola mulimu gwa katonda ekisooka era mala kisatu wabasomagamba nti mukale tuddize mukama ebiramu n'ebitundu by'ekkumi ennyumba yeebeeremu ki emmere bwaga nti ennyumba yange ebeeremu emmere nyumba ki oba biriviga nti bali abasajja tebakyaweereza katonda eba ekyali nyumba ya katonda nze equestion weyina okubanga emutegeeza bayibuli ega nti ennyumba yange ebeeremu emmere nyumba ya mukama yetterekero lya mukama oba eggwanika lye mubeeremu ekyokulya amakumi mubeeremu support esobola okuyamba omulimu ogenda mu maaso then bwobanga obirivinga nti ekanisa ekibiina ekyolaba abasajja baava ku mulamu gw'ekigambo kya katonda then kitegeeza nti abasajja nti bakyali bantu ba katonda kakati tebakyaweereza katonda kati teri nyumba ennyumba tesobola kubaamu mmere ng'ate emmere eyo nga emmere eyo gye bagamba ennyumba ya mukama okubeeramu emmere ng'ennyumba ng'emmere eyo ate mwogitereka si nyumba ya katonda you believe that nti si nyumba ya katonda ate n'oteekamu emmere ya mukama kitegeeza emmere ya mukama giteeka mu nnyumba ya sitaani mu bufunze kyekigambo kyenja okukozesa kubanga tulina amayumba abiri oba eggwanika lya mirundi ebiri eggwanika lya mukama n'eggwanika ly'omubi setaani kati woteeka mu ggwanika nga omubi sitaani yalikozesa kitegeeza obutadde mu ggwanika lya setaani era omulimu gwogenda okukola gwa setaani then woteeka mu ggwanika nga lya mukama kitegeeza genda kukola mulimu gwa katonda alo naye sisita oyo mugambe nti ennyumba ya mukama alina oteeka emmere so si alo
Алло? Алло? Алло, Себу? Мукама Катанда Ивази. Амина, Себу, Мукама Ивази, Себу. Амина. Вау, Себу. Зе Паскова, не Касангати. О, Сансо Кулиза, Себу. Я не вазу мулиму, угетенду, гокола. Мукама Агулумизу, Себу. Намани, гокола. Новуде, вотекаму. Okujokuulira abantu ba Katonda ekituufu. So nze nkubye kwebaza ne nkyaba n'ekigambo ky'owulira kigende eri abantu bonna abantu bakikkirize kubanga era kyekiriwo era wekiri so ekyo Amina sewo mkama akuu mkisa sewo. Hakuye kwe baza mganda wa foyo. Kama sewa akuu mkisa. Halo? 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 Halo nyabu? Agulumizibwe mkama wafe. Mkama wafe wazibwe nyabu. Ano este kasangati. Zanzo kuu iza mwanyi nazi. Estevo. Lelo mfunye okutangala okulala. Bulijjo ntera owulira ensonga eyo ya persecution. Kale simanyi nti bali wale abantu ba Katonda abasigalidde. Nti bwe tuna abajjawo bo balowooza nti kale dda kuti osaalira kalina kyakinye. Weewaawo. Era olwaleero w'ombuuza kiki kyennyongedde okumanya eyo bye namba emu. Okwo nno tweyongedde kunywera olw'ensonga okukkiriza kwaffe kwe banyuma okulinga okutono kukankanya ensi eno era twongere okunywera twesabire tuleme butagivinga apu kuba kiraga bulazi bo bennyini weugiriza obumala nti tuli ku kituufu weewaawo nyabo yesebo webala okuweereza amina nyabo webala okulaba na kusinza Amin. Maina ze, we wale kuba. Alo? Alo? Sebo, jie wale kutu nina. Mkama iwa ziwe sebo, mwe wale kubaba. Sebo, jie wale kutu nina. Sebo, jie wale kutu nina. Sanso kuba. Mwe wale nyo mwini mwo kutu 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 wana kutu wale kutanda maanyi. Amina. Mkama iwa ziwe sebo. Oba ya genzi kali mukama yoseba agulumizibwe na uluganda mona abakola fuko kula mulimu guno kugenda maso kama bawo mukisa ne betuweleza nabo mwenna alo hello alo sebo usumba je bali ko sebo amina sebo sebo we bali kusinza sebo nkuma bubu kwa ise wanyi sebo sebo nkuma bubu no kubewa ise sanso kuiza muganda wangu we wao msumba ze chimba dombu za odze kwako kumachia kunsonga yo kubatizibwa kati nyiza kukula ntia kuwa musumba wa mtu wali nalimba tizidu wako ni ikalova ningi uwe ya diri uwe ya kare ya guwa musumba nyo chiki wala uwe ntio uwe mbanga dene kembira jintambu ya mwere kasinu unji wow ni kati ugenze nyo gira kukubatizwa ni mbanga nita agisi wako zizi wa ujia musumba okay. Chema denja gala ukunzi la muko kale muganda wangi kakati sebo sebo musumba okubatizibwa so kuda muna batizibwa Aweba machu wa uli yango kubatizo kwa soka, toli mumativu naku. Kwa suru kudamu na batizibwa. Chiri bibili kwa mganda wangi. Wakati msumba nyeza kuwa tagananti ya kubaka na ido chiongela kwa masao. Kwa soru kuwa mwete gefu. Kakati ya kuwa kuna mba ministro yunga tumazo kubamu kusawa uongee mwe ya kaongezo. Waku minabili kali. Isiro. Tuongele tuogele tukole program. Nenga weekend tukuteka teko kubatiza. Jinawa chikoze bulungi wuna bango nao bade chitundu kama kuwa mkisa amina somu kama kuwa mkisa sebo alo alo mkama eva zile tata amina mama mkama eva zile tata Wale kuweza tata. Amina mama, wale kuwe kuwe la kumukutu nyawe.
Asime ne kigambo cha fei. Kama agulumiziwe nyabo. Kama achukwele mwa mkisa tata. Amina, ewa yukuba kasimu kama huo mkisa. Amina tata. Wao, mkumu unda bide. Kama kumi. Amina, nyabo nama kume nyabo. Mkote mwa kutumide. Amina, ewa mutumide nyabo. Mkale tata. Wao, mama. Kama Amina mkama ukume nyabu. Banae mtumide kunyu mama o wayise ni mkodomi nja vina mtumide kwa mkama wao mkisa. Mweba likubela kumukutu. Atia neba ni mulongo kato mtumide kwa waziri bagwa mtumide kwa mganda wange. Neba neiba mwenabali ya omba mtumide kunyu mwami lutaya. Nabala. Mkama bawe omukisa nibali kubera kona mwinga mulaba. Mkama bawe omukisa Raymond nabalala banyi naze mwe namba tumideko nye chali wajjala awo mwe namba tumideko mama Gasi mama Gloria mwe namba tumideko mama Rona mwena sija kuba malayo ne mkama bawe omukisa. Halo halo. Hello. Yes.